sigenda kulwawo nnyo ateeka kettaali endala sigenda kulwawo nnyo gini ddala olunaku ninjalwa Sunday tugenda mu service mbalamusiza mwenna mu linnya lya Yesu leero nzize nyambadde nga muniga empewo eri wano togiyita ya kusaaga haleluya bampita Apostle Katongole Francis kudda wejja bulunga mungi bulu mungi wano bulu mungi ese bulu mungi nnyo naye kale tugendera awo ndowooza ndaba bulu mungi nnyo okay abali Saudi Arabia ne Bulaya ne mu America ne mu Africa, South Africa, abali mu Uganda, abali everywhere in the world. Abajua mtu abira mu yonna abana baffe abali mu Abu Dhabi, abali Saudi Arabia, abali Dubai, n'abawanga amalala Kuwait, Yemen. Yeah. Tunsanyise balaba nsanyise okuba okwogerako nammwe tuli ku size tuli ku biroto natandika mbagamba wali program nga tumaze oziddamu natandika mbagamba nti omuntu bw'ataloota wabawo ekizibu kubanga ensi ey'omwoyo erangirira emirimu gyayo by dreams ensi ey'omwoyo erangirira by kuloota bampita Apostle Katongole nero nyambadde bwinti temufaayo mu linnya lya Yesu Kristo mwana akatonda omulamu yes kale no bw'obanga ozize ku pano ne bayibaako omuntu gw'oyita baako omuntu gw'ogamba ajje ebintu bino oluusi bwe tabitegeera obeera mu busibe naye nga tomanyi naye ng'oli musibe ng'oli awo ate buli lwolowooza nti tekisoboka mwana wange ekiyinza okwewunyisa kiyinza okusoboka kyasobose dda kubanga mbadde njogera n'omukyalo omu olwaleero yalukuka nga muto mwana muto bebi nga mwaka myaka 23 abataba muto oyo kale alina emyaka 49 49 years tazaalangako tafumbirwangako teyebakangako na musajja naye golowooza Katonda bwate bayagala omuntu oyo abeere naye ogenda okinoonyeza mu bulamu bwe nga waliwo ebintu ebimu byatafaako byatafiyako ddala omulala era mbadde njogera naye olwaleero naye ekyamubaako ye yafumbirwa naye omwana akyabuze mulokole yes mwana wa Katonda yes naye omwana akyabuze kati ebintu ebyo byetubuusa amaaso ebintu ebifaana bye bityo ne tulowooza nti atwalokoka tugenda mu ggulu libaana ba Katonda twakyaliwo kiki twasomolwa naye n'olaba omuntu nga mbutuufu alina question mark golowooza Mukama yali wadde ayagala omukola bw'atyo golowooza nti Katonda yayagala obubi bukubeeko munanziramu eyo kubanga Yobu yatuukibwako obubi bwatuuka ku Yobu naye obubi bwa Yobu Katonda yabusasulamu ebirungi naye omuntu n'afa nga talina mwana ebintu ebyo bya Katonda nga n'omulema azaala ali ku luguudo nosanga omulalu ng'alina olubuto naye kye bayita child of God nafa childish and you die a childless life and that is impossible nosanga omuntu nga si mulokole nga mugagga ayevuga emotoka akyusa naye nosanga omwana wa Katonda nga talina wadde akagaali mwemulowooza obulamu bwe tulina okubeeramu. You people, let us be serious. Muvende kuwana abantu abagamba mbu tikyetaagisa omanyi Yesu yakulokola ku musaalaba Golgotha kibyana byagwa. Leave alone kambabulire bw'otafaayo kwefaako. If you do not take care of yourself, nga Musa bwe yagamba nti leka neekoolobye, Musa yeyeekoolobya okulaba omuliro gwali gwaka ku kisaka. Abantu bajja kukusirwaza. Nga bakusirwaza mu byawandiikibwa ofundikire ng'okoze otya. Ng'ogenge wadde ng'ovudde ku nsi kuno you're unsatisfied. Katonda tabiranga kaawo n'akwagaliza kintu kikyamu. Katonda tabiranga kaawo n'aba nga yatonda ensi ejjudde ebirungi byonna. Naye nga gwe tulina kubaako kintu kyonna ky'oba nakyo. That is life out. Completely, that is life out. I will disagree with you. I will disagree 100%, if not 100 times. Tekibanga nayo. Naye obusibe bubaawo. Mu nsi ey'omwoyo. Ekiraba kye ngamba eggulana njogera ku bantu abaloota ebirooto n'okiddingana. Naye nga obusibe bwo buli mu nsi ya mwoyo nga sitaani kye yakola yakusibira mu nsi ya mwoyo nga gwe bondage nga bayinza okuba nga tebakukola kintu kyonna mu bulamu tebakusala musale tebakuggyako nviiri naye nga obusibe bwo buli mu nsi ey'omwoyo. Kati njagala kwogera ku bintu ebibiri.
ekisooka njagala kwogera ku birooto ebyentiisa. Ebirooto byentiisa. Terror dreams. Is it? Ebirooto ebyentiisa ne nightmares. Okitegedde? Nightmares. Kirooto ekyentiisa. Kati ate waliwo ebirooto ebyentiisa ne wabaawo n'ekirala waliwo okulu night terrors ate nightmares bibiri byanjawulo. Yogera no yogera tovaayo yogera mpulire. Kati waliwo abantu abaloota ebirooto naye ng'ebirooto ebyo birina interpretation, birina amakulu. Naye ng'ebirooto ebyo waloose oluusi oyinza okuloota. Waliwo omukyala omuyangama naloota nga nzijudde envunyu, ebigere nga birinye mu nvunyu. Omulala naŋŋamba naloota nga ennyumba gye tulimu egwa. Okiraba? Ennyumba gye tulimu egwa nga takyagifiriddemu naye nga kimutiisizza. Omulala naloota nga nninnya mu bikyafu. Okiraba? Nga nninnya mu bikyafu. Omulala naloota nga ali eyo mu bibira abuze. Omulala naloota nga bamukuba. Okiraba? Kati ebyo terrors, ebirooto ebitiisa n'owa mukanga olaba ekintu ekisota kikuyingiramu. N'oloota ng'olaba ovaamu eminya oba ebisolo. N'oloota nga ebisolo bikuluma. N'oloota nga ebintu bikulya, ebintu ebifaana biri, ebintu ebyo. N'oloota abafu abaafa edda b'otalabako naye onyinajja naga ninze jjajjaawo. Nagamba ngoberera. Muloota ebintu ebingi naye nga tebirimu bwa Katonda. Okay? Kati n'oba bayita sweet dreams. Ebirooto ebirungi. Ebirooto ebirungi n'oloota ebiwa Katonda, n'oloota nga ovuga emmotoka, n'oloota nga obuulira enjiri, n'oloota nga oli mu church, n'oloota nga olinnya ennyonyi, n'oloota nga obali ku wedding ofumbiddwa. Ebirooto ebiri polite, ebiri good, nga biri promising. Waliwo omusajja omu yaŋŋambye ampeereza ekirooto kye yaloose, yampulidde eggulo. Naye yaŋŋambye yaloose ekirooto ng'ali mu church naye nga waliwo a great preacher ajjaze asabira abantu. Kati biye betuuse mu maaso ge namuganyi njagala ssente, njagala okubaako byenkola. Nasooka namu omutwalo gumu gwa $. Naddamu namuga naye zino tezimmala, nayongera namu emitwalo 10. Kati ebirooto weebito nova mu kirooto ng'oli excited. Ebirooto ebiri excited ebyanukula essaala zo ebiri promising, ebikintu ekikusindikiza okwongera okusaba. Kati newabaawo ne terrors, ebirooto ebitiisa obutiisa. Toloota kintu kirala, oloota misota. Toloota kintu kirala, oloota minya. Toloota kintu kirala, oloota gasolo. Toloota kintu kirala, oloota bintu bitiisa. Oloota ova waggulu ng'ogwa wansi. Oloota bakuba, oloota olwana, oloota bakugoba. Kwega ogenda ogulokoka nga wenna oli byangeri. Kati ebyo ebirooto biba birangirira busibe. Biba birangirira bondages. Tosobola kubanga oloose ng'oyogera n'emisota, that is a bondage. Tosobola kubanga oloose nga olwana n'emisota, that is a bondage. Tosobola kubanga oloose ng'emisota gikubojja, that is a bondage. Bw'oloota ebintu ebifaanana bwe bityo nga always you dream that. Toloota bintu birala by'amagezi, oloota ebintu byakufa. Oloota ofudde, oloota bakuba, oloota bakubbye. Ate kati naddala abaloota n'oloota nga oloota ababbi bakubyeko ssente. Toyinza kuwangala n'akantu konna mu ngalo. Kitegeeza waliwo emikisa egikubbibwako. Ebimu bikubbibwako nga tonna bifuna, ebirala ne bikubbibwako ng'obifunye. Era ggwe okimanyidde ddala nti oyinza okubanga wakatandika bizinesi emirundi 3. Waliwo omusajja gwendabye wano ng'ayogera ku TV nga yatandika bizinesi emirundi 3 nga bizinesi sigwa. That is a spirit.
kakati bw'obanga oli eyo nga twawula ebirooto ebirungi n'ebirooto ebibi, sweet dreams oba ebirooto ebirungi, good dreams. Nolote ebirooto nga olaba oli mu church, nolote yes Hadija nkulabye Mukama Katonda akuwa omukisa, nolote ebirooto nga you are praising God, nolote ebirooto nga you are giving, somebody is giving you, is blessing you, nolota nga musaba, ebintu ebirooto ebirungi, nolota nga olina abantu abali polite, naye buli olwota nga olaba olina abantu abasinisa amanyi, abalwana, abakugoba, abakulwanyisa, abagala okukutuga oba abakutuga, kakati ekyo that is bondage. Fiona nkulabye kama Katonda akuwa omukisa, Mukama wa amaanyi. Yes, God bless you. Okiraba kyangamba? Kati waliwo abakati kyembadde njagala okuleeta Jessica kikyawukana ku kiri kati night terrors kyembadde njagala kwe kuloota ekintu nga kiri physical. Waliwo omuntu okuloota ekintu n'aloota nga akirimu atambula, aloota emisota naye nga abirabala byeri mu nseyo mwoyo. Naye waliwo kibayita ekintu ekikubaako. Waliwo kino seeko n'oloota nga omuntu akutuga naye nekibaawo mu buliwo. Oba ekintu nekikubaako noba kundi kati njagala kintu kino tukyawule ku kiri. Nayogerako emabega eri nti waliwo kibayita night terrors, ebirooto byo nga ekintu okirabira ddala. Yes, ekintu okirabira ddala. Kati for example waliwo omuntu omu gwe nasabira nga yawuli abantu abatambula mu nnyumba, aba yeebase bw'ati agenda kuli ebigere kupu oba seekyo eddoboozi nga bonna mu nnyumba bakiwulidde. Abeeno mwebase temwana bagolokoka, mwenna ne mugolokoka ne musunsumala. Ekira kyengamba oba n'owulira omuntu nga najja ne yeebaka ku buliri n'omulya nga abantu bawulira ebintu nawulira nga omuntu yeebakidde ddala w'oli. Kakati n'ebyo ebintu ebimu either ali baddogo oba giba mizimu gyewammwe egy'omukika. Ebika birimu emizimu, ebika birimu amayembe, ebika birimu lubaale. Abanyarwanda balina nyabingi, abanyankole balina abachwezi, Abanyarwanda abarundi balina ebiteega, Abatanzania balina majini n'ebirala. Ebintu bwebityo kati oluusi bijja physical naye tebisobola kujja okutuusa nga oliko obusibe. Era abantu abamu tewali kirala kibalemeseza gaggawala busibe. Era abantu abamu tewali kibalemeseza kufumbirwa busibe. Era abantu abamu tewali kyabagoba mu bufumbo busibe. Ekintu kijja nga kizenga kikuba buli afumbirwa, kikuba buli nga kibuukawo generation ne kijja ne kikuba generation eddaka. Nabanyumiza omusajja omu yazaala omusajja omu omuddugavu, omusajja omu omuzungu abazaala omweru. Anoliso abazungu babiri bazaala omuddugavu, kyebadde ntegeeza. Abazungu babiri bazaala omuddugavu. Naye nga bamuzaala omusajja n'agamba mukazi we nti wayenda. Ko omusajja ng'omukazi nze sendangako ne banoonyereza bagenda okukebera DNA ng'omwana waabwe. Ogenda okubuuliriza nga eri mu kika mu famire emabega eyo mirembe ng'esatu emabega waliwo taata waabwe mu bajjajjaabwe yawasa omuddugavu. Naye ne kigenda nga kibuuka. Saagala olowooze nti obusibe busobola okubaako mwenna nga muli basibe mu famire. Kati nga yaba olaba nti famire ebeeramu abantu 10, emizimu ne girondamu ogwo n'azimba essabo. Kati emyoyo gisobola okweripa ku muntu obanga wamufaananya njala, obanga wamufaananya ngalo, obanga wamufaananya bigere, obanga wamufaananya nseka oba buwanvu, ne gigamba oyo yafaanana gundi, ne gibuuka abalala bonna ne kyeripa kugwe. Ogenda olaba ebintu tebikutambulira bulungi, ogenda olaba obufumbo bwononeka, ogenda olaba abasajja bakuva ku kyawa, ogenda olaba ebintu nga olinayo omuntu omu emizimu gwe gyakola ki, gwe gyalandirako ne gijja. Era abantu bwe batyo batera okuloota ebirooto eby'engeri,
batera okufuna nightmares ebirote ebyentiisa n'alootanga bamutuga n'alootanga bamugoba n'alootanga agwa mu binnya n'alootanga awalampa emiti ate nga bwavayo bwagwa n'alootanga ali mu kabuyonjo ali wansi yajuguddemu yagigenzemu n'agigwamu n'alootanga alwana n'abantu obeera mu birooto nga bya volongoto byereere tofunayo ebirooto by'amagezi ngoli okumanya oliko obusibe ebyo ebaziba indications mbulyajo Yobu bwagamba Yobu alina kyagamba Yobu 7:13 bwenjogera nti ekitanda kyange kinansanyusa nga neebase ekiriri kyange kina wasomyewo dda naawe ekiriri kyange nga kinaawummuza okwemulugunya kwange kale n'olyoka ontiisa n'ebirooto kale n'endyoka nzijirwa ebirooto ebyentiisa n'onkanga n'okwolesebwa kati ebintu ebijja gyendi nga binkanga naye jjukira Yobu bwe yali mu kiseera ekyo emizimu gyali gimaze omutaagula. It was not God implementing things in Job's life. It was Satan. Sitaani yajja bakaseera ka Yobu n'akeefuga n'akakwata n'atandika okudisitoyinga buli kintu kyonna. Naye thank God nti Yobu ibe yalemera ku Katonda Sitaani yadduka. Yobu bw'ateevuma Katonda Sitaani yadduka. Bwe tuteevuma Katonda ne tunongera okusensera n'okunoonya ne tugenda tunoonyereza bino ebirooto ebyentiisa bivaawa. Bino ebirooto eby'okugwa mu binnya bivaawa. Bino ebirooto ebyokulota nga nyambadde bwerere bivaawa. Bino ebintu ebifaanana bye biva kyova olaba mbagamba nze mbagamba ate nze gamba buli mujja kutuuka ekiseera nga mmaze okwogera nga amawanga malala gampise ye aposo yabeeranga ku TV nga yogera akaseera kano kenjogera nabyo kakozesa eddiya kozesa akaseera kano in time Katonda nga agolokoseza omuntu omwana omu yangambiranga nti I'm happy because I have you in such a time like this oyo yakibikuliddwa oyinza okusanga abantu nga tayogera byenjogera naye ng'ayogera naye kababuli mukozese ekiseera kino bwe gamba okola ekintu kyonna toyagala ky'olina okusinga Katonda eyakutonda toyagala ky'olina Katonda okusinga Katonda ayagala okusumulula bwe kugamba nti waayo kubanga akababuli wadde oba towaddeyo nze sente zo si zengenda olyako zokka sente zo si zendyako nze mba Katonda ayogedde nange nkugamba ekigambo era omuntu bwagamba nti nze nkubbye oke tuteekewo abiri tuteekewaga abiri oligamba nti omusajja yaŋŋamba nze nyina omuwala yajja mu ofiisi yange ne mugamba nkubulye nti oyagala kufumbirwa yasooka najja nga agamba nti kamunguluza muli bubi ne mugamba tonywa amazzi n'aseka ngaoza ti nange naye anaaposo naawe ne mugamba genda nkuwadde weekses 2 nga buli lunaku onywa liita z'amazzi 2 nanstop bwe ziba ziganye kale nywa liita z'amazzi 2 yekipa ekinene ekyo n'ava mu maaso gange ne mugamba after 2 weeks nja kulya ekiddako n'agenda nanywa amazzi okuva ku lunaku olwo namugamba ng'anywa liita 2 buli lunaku yagenda odanga kamunguza takyamukuba ekyokubiri ne mugamba kati nkubulye nti emyaka gyo gy'otuusemu okufumbirwa the years where you are emyaka gyo gyetagisako ekiweebwayo ekimenya enkoligo tosobola kubanga owezezza emyaka 3 nga tozaalangako nga twaliwo nkoligo tosobola kubanga owezezza emyaka 4 nga tofumbirwangako nga twaliwo nkoligo tosobola kubanga wafumbirwa ne bakujolonga ne bakukuba ne bakugoba n'ofuluma n'olemererwa nga twaliwo nkoligo enkoligo eyo girabanga ey'okusaaga naye egoberera eyo enkoligo egoberera nze muwala wange omukulu yazaalira ku lujja sitya kukyogera because it happened era sitya kukyogera muwala wange omukulu yazaalira ku lujja naye do you know why it happened because nange namuzaalira ku lujja nange namuzaala bwentu naye bwe yakula era azaala bwatyo first born yamuzaala akyali mu maka gange. It was a sin, it was bad. Kyamenya kyankola bubi naye kya happening lwaki kubanga sakifaako kidiigenga kimenya kukisimbuliza kijja mu bulamu bwaffe wakati waffe wono omwana nange ndikino omwana nekimukuba ajaba era namala kutegerera ngabo kozi mama wono samuwasa ayina okufumbira ati yafumbirwa gwe mwoyo guno netulyoka tukumenya tulyoka tukukuba tulyoka tusaba tulyoka tuwaye ekiweebwayo mu maaso gakanda kulwa okumenya ekyoyo ekyo mu linnya lya Yesu era omwala yafumbirwa wali agenda myaka 11 yafumbirwa eriyo marriage nafumbirwa empeta yafumbirwa bulungi nnyo embaga twagiri okwanjula twakulya naye ekinza okwewuunyisa nti bwe twamala okusaba ne tumenya ekintu ekyo wayita emyezi 6
waite emyezi mukaaga n'afumbirwa nga ne baby okitegeera kye ŋŋamba omusajja okujja okwepima muwala ow'emyezi omukaaga okuva lwe yazaala ng'omwana wa myezi mukaaga omwana n'afumbirwa kyentegeeza okitegeera nti once the spirit is broken omwoyo kasita gumenyeka gutuka olaba ebiddirira awo results oziraba naye temudda mu kusaagira mu bintu ono Yobu ekiseera kye yalimu bakyali kya myaka emeka sitaani yali yeefuza obulamu bwe nga buli wagwawo bw'ati alaba birooto bya ntiisa nga buli wagwawo bw'ati alaba akolesebwa kwa ntiisa bantu bameka abali eyo ng'oloota ebirooto eby'entiisa bantu bameka abali eyo ng'oloota misota bantu bameka abali eyo ng'oloota minya bantu bameka abali eyo ng'oloota pusi oloota ebiwuka nga bikuluma oluusi oloota enswera nga zikubemberedde oluusi enjuki oluusi envunyu mwana yangamba n'oluusi envunyu nga nzirinnyeemu ne mugamba nga zikola zitya nti nga nzisenda nzejjako ne mugamba kati Katonda kyakulaga olina okubaako ebintu byeweesendako ebivundu ebibi ebikuteekako empitambi n'obulamu obw'engeri seriously nga mu kintu ekirala oli bulungi naye nga waliwo ekintu ekimu kyolinamu bondage nga ssente ozifuna naye ng'olinako kibondage kyekika okiraba kye ŋŋamba ng'omulimu ogulina naye ng'olinako ekintu era mwe abalowooza nti bino ebintu byakusaaga gundi gwe jagenda okutuuka ekiseera ogambe naye bannaye kati kangolokoke enkikola nga kyamalidde okukuba kubanga nze singa nakola kyenteekedde okukola muwala wange teyalizadde ku lujja teyalizadde naye kakati ogenda nolowooza ati agenda ekitwalokoka n'abaana balokole abaana baffe emizimu bwe giraba nga tegitusobola kyo kyegikola nga girumba baana gwe naawe lowoozamu okubeera nga oli awo nga wazaaladde abaana bakuze toli mufumbo n'abaana si bafumbo lowoozamu omuzadde nga sitakola n'abaana tebakola balina diguri balina diploma ng'ogwoyo guli ogwamugoba ku mirimu emyaka 20 emabega gukutte buli mwana asoma nawomala diguri abeera awo nga kyoyo togezanga n'olowooza nti bulamu Katonda bwayagala obeeremu Yobu atugambye nti entiisa ey'ekiro entiisa ey'omubirooto lumu nalyanako omusamize naye ng'emizimu gye gijja night terrors nempuli omuntu ng'atambula mu nnyumba era olumu nali neebase nempuli omuntu ng'ajja nanyigiriza nempulya nga ekintu kinyigiriza ndoza nga ginkyekekako gye baba nga nsoboka nange nengolokoka tejadda neyali yagisamira naagwa eddalu ebyo bye twagala emizimu gidduke gigende ewoyo agisamirira gimugambe nti oli tasoboka oli muzibu nnyo oli mulala nnyo omukyala oli omuwala gwe badde magamba ate yakomawo gwe nasabira ow'amazzi tiyakiyadde namugamba kwata saddaaka oba kwata ekiweebwayo kwata ensigo yiweeyo ku lw'obulamu obwo alowooza nnoonya ssente I'm telling you nze bekuba kunoonya ssente sizinoonya ate mu ggwe kubanga gwe tozina tolina zosobola kumpa mu bungi bwazo nze neetaaga billions and billions of money ebintu bingi byenyagala okukola naye bw'olowooza nti ze neetaaga ng'owedde gwe eno puroguramu waliwo abagisasula eno puroguramu waliwo omusumba agisasula yagyekwata ekino buli olaba nga nze ku online there is somebody who is paying nziramu waliwo omuntu asasula kakati obanga oli yatwala omukisa ogw'okusasulira kino era juzi olunaku bunagenda okumulabako nanga amapasita akubulya nti this is very wonderful okimanyi just to support that this online omuntu yazze onambuza kiki weetaaga nemuga neetaaga madirisa kakyaki nakola miliyoni 9 nazimuwa n'agagula amadirisa gonna n'agaleka nga kataddemu ekyakyengamba kakati nze okwogera naawe gwe okugamba ekyokukola Katonda aba yagala kuyamba gwe omwana tiyadda kati wayise emyaka 10 yalina emyaka 35 kati alina emeka kizika tubalie mama ngwao 35 bogatake 15 atano omwana yangambye musumba nze ntya n'okutambula mu luguudo mbuza lwaki nangamba abantu abamanyi nawe lowooza ko ng'oliko ekintu nga abantu bamanyi tozaalangako naye okuze
tofumbirwangako naye okuze ng'ekyama tebakimanyi naye nga omwana yaŋŋambye naye nalina chansi ey'okusaba nga nkyali naye kati ŋŋenderedde kati ate lwalowooza okunnoonya ajje mumusabire naye nga luli nga akyalina emyaka 27 28 25 yapatira obujulizi oba mukwano gwe gwe nasabiranga naye gundi yalemerako n'omusabira yalemerako oyo omuwala ne mujjukira nga yajjanga mu kuŋŋaana zaffe ez'abasingozi nga musirikale wa poliisi naye nga buli wajjajja n'ekiweebwayo olumu nayagala n'omuga ne Rose nti lwaki tolekerawo okujja nempula eddoboozi nga nenga nti gwe amugamba okujja sirika omuwala yafumbirwa nga alina 42 years 42 n'afumbirwa embaga osaaga n'okusaaga naye ono nga yekondeminga tiyapasisitinga tiyalemerako tiyagenda mu maaso yakomaawo basebo ne bajja ebintu bye mbagamba nze mbimanyi nze ndi mukulu wammwe muli bato bange ndi mukulu wammwe emyaka gye mmaze mu bulokole gimala okugamba nti lino lekkubo lijja kuyamba nali nnyonyi neva ndengere Bufalansa ng'ennyumba y'omusajja erimu night terrors ayina nightmares ayina night terrors kwegamba nga ye mutuufu okira kyeŋŋamba nensula mu nyumba ye naku 10 n'ava mu kisenge kye n'agenda asula mu ky'abaana naye nga waliwo emizimu egitambula gy'awulira nga baamuloga kojjaawe ye yamuloga yo abeere mwavu kojjaawe abeere mugagga kubanga yali firstborn wa sister we mukulu nensabira abantu balina basabira okumanya ennaku 40 nga bonna kumbasabira nensiiba ennaku 40 ezo nembasabira nibakozesa musajja watu yayitakola nakola nakozesa obusente bwe obw'abaana bwe bafuna kubanga amawanga gali agabiri buli mwana amutera sente ku account nga bwe busente bwakozesa okumbeezaawo kiraba nalwana okulaba nga mbeerawo nanfacilitating nga nandiisa nakozesa obusente obwana obwali badde bayamba yabukyusa buliisa mugenyi bulabirira mugenyi bo ne bastarvinga by that time ne babiranga bastarvinga okubanga balina okukola tebabikola kubanga bali bakyazizza guest muweereza wa Katonda ne barespecting obulamu bwange nenswa mu kisenge kyawe mu buliri bwabwe to get a deliverance nga beetaga deliverance mu nyumba beetaga deliverance mu buliri beetaga deliverance mu byensimbi omwami nga maze emyaka egisuuka mu 15 takola ne mukyalo we takola n'abaana tebakola ng'omwana mutufu omwana yalina omwana ng'asamba omupiira bulungi nnyo naye ng'omwana aliko ekintu ekyamukwata omwana nga buli mupiira ng'ateeba twegamba walabidde omwana nti omwana yali wadde nga ali mu ttiimu y'abato oba mu ttiimu yonna ina company ttiimu yonna club yonna ina omupiira nga masambira empiira gy'abato naye nga bamukomya wali naye ennaku ze namala mu nnyumba yaabwe Katonda yabawa deliverance eyakabisagalala kubidda mu bingi nnyo n'abasumulula omusajja yaddamu nkubira essimu ng'afunye emirimu 2 ate emirimu gy'ebweru si gye gino egy'abaana abagende Saudi Arabia bali nnyinnyonyi nga bagenze kufuna milioni 2 natuuka ne batandika omuwa 7,000 ebintu by'okujooga abantu era ngenda kuteekateekayo ennaku nga 3 oba wiiki nnamba nga yakusabira abaana bafe abali Saudi Arabia eyo engeri y'okubajooga ebintu ebyokusulwa ku baana b'abantu basiba bakola basula bakola bafuna akaseera katono kakwebaka naye ne bamuwa 7,000 ng'alinga ali mu Uganda kaninga sindika wilibalo n'omusindisi wa wilibalo mu Uganda asobola okukola 7,000 abatunda ebinyeebwa basobola okukola 7,000 abatunda amenvu kyache ngamba zenyina muwala wange yangambye muwala wange atunda mmere matooke monde biki ne yangambye buli week saving 10,000 si buli wiki buli lunaku saving 7,000 buli lunaku saving 7,000 buli lunaku saving 7,000 atunda byakulya mmere matooke biki ebyo bumonde nyanya ebyo bwe biti ebyo bitirivu obungi naye buli lunaku saving 7,000 badde mpu 7,000 kati omwana atunda ebyokulya abo abanga saving 7,000 omwezi saving sente meka oyo nasanga omukazi nga atunda fene ku luguudo naye yangamba buli lunaku simanyi yangamba buli lunaku saving 2,000 saving 2,000 nga fene aweddewo fene 6,000 mazuma omwana wattu n'alinya n'ava n'agenda e Bulaaya n'abanga akola 6,000 manyi Saudi Arabia kati za insult kikyamu najja kufunayo wiiki nabanga yakusabira ekyo
abaana baffe bali sides eyo katonda abakyusize position abakyusize possession abakyusize ne life olwo ebufalansa excuse me n'omuzimu gunyiiza nga badde magamba ow'ebufalansa mu America agamawanga gonna aga Europe ago England ng'oggyeko gana amawanga agamu ag'Abawalabu Asia amawanga agamu aga Asia bakolera ssaawa tebakola lunaku tebakola mwezi bakola ssaawa buli ssaawa emu kati mu America buli ssaawa emu bagisasula nga oyina professional buli ssaawa emu bagisasula $35 owulidde buli ssaawa emu gyokolera kati bwobanga okola essaawa 12 oba oyina sente mmeka mbaliramu Jessica essaawa 12 zitwa sente mmeka kati olyoka ozikubakanyemu essaawa 12 ozibala olunaku nga okola essaawa okola buli ssaawa gikola $35 $35 times 35 kati tubajjayo kulebajje kulenti ya wasi eti ya wansi 35 times 35 then times 12 toyina simu yiyo okiraba kyeŋŋamba ogenda okibalamu ogenda okyetegereza nga 35 times 35 times 12 times 7 times 30 ogenda okumaliriza ng'omuntu omwezi afuna $2 mwezi 25 25 millions if I'm not mistaken nakyogedde dda 35 times 35 times 12 otegeeza ki omutwalo gumu obaze ekyo times 12 kati bala times 24 ezo zenyini zobazamu times 24 tekisoboka kati bw'okwata 35 gigabanyemu essaawa gigabanyizemu 12 yakitegedde kubanga buli ssaawa ya 35 times 12 kitegedde kati kiba kitegeeza nti olunaku aba akola $420 times 24 kibiraba kitegewo nkirabe bulungi kitegeeza nti aba afuna omutwalo gumu memeka mutwalo gumu ow'omu America essaawa 12 naye jjukira waliyo abaana baffe abali eyo mu America abali Saudi Arabia nga akola $60,000 gye bamusasula ono ow'omu America Bungereza n'awalala omwezi aba afuna obukadde $38 omwezi ogwo kati asembayo okufuna sente entono mu America asembayo okufuna sente entono pa alawa afuna $15 buli ssaawa gyakolera kati essaawa njagala ombali 14 times 12 14 times 12 olira kati kiba kitegeeza nti olunaku abafuna $168 then times 24
19 times 24 abafuna oyo naye afuna sente entono atajjukira kati yafuna sente entono yatalina qualification ziri awo nti asomye amaze okusoma naki afuna $10,000 omwezi 10,000 za dola bwe bukadde 15 obwa Uganda. Kati oyo yali awo tiyasoma yagenda bugenzi tanaba kufuna mpapula yafuna sente ezo. Kiraba naye baana bameka ng'oli mu Amerika oli Saudi Arabia nga bakuwa $7,000. That is an insult. That is a spirit. Kati ono omwami gwenjogerako yali ali Bufalansa nga talina mulimo. Bwe tumala okusaba emnaku 40 namalayo yafuna emirimu 2 ndoza bali mutegedde kyengamba kubanga yali amaze okubeera yali qualified yafuna emirimu 2 buli mulimo nga gumuwa euro 35 parawa. Nankubira essimu nangamba Apostle nti nsabira nkole choice ku mulimo ogunampa emirembe. Luli yali talina. Bwe tumala okusaba jindo zino nightmares and night terrors and witchcraft and demons and whatever nga imaze okumuvaako yafuna emirimu 2. Era gamba buli okumanya ekintu kiri kyamuvaako eyali akikola kyaddayo ne kimutuga n'afa. Agenda okuddamu okwogera nange tugenda okuddamu okwogera ng'omusajja yasumululwa ali bulungi yatandika n'okuzimba emyaka gye yali amaze mu Bufalansa Katonda yagimusasulamu omukisa oluvannyuma lw'ekyo ekiri okufa. Mbadde njogera olwaleero ku birooto eby'entiisa. Yobu atugambye nti emizimu gyamulumba ne gitandika okumuloosa ebirooto eby'entiisa. Okwolesebwa kwe nga kujjudde birooto byakutya. Aloota misota aloota bintuntu byange liguluuta ki? Ebirooto by'oloota abamu ku mmwe 70% biraga busibe. Golokoka twogere. Golokoka nkubira essimu twogere tusabe. Golokoka nebuuzaako. Golokoka ntwalango omugaso by now. Njogereko nawe. Toloota buloosi n'osuulawo n'opakira mu kakutiya. Tobiranga Farao yaloota n'asolaawo nti kirooto. Mpaka yakiddamu naga naye kino kiyinza okubeera serious. Ekirooto ky'oddingana n'okiddingana tokitwala nga kyakusaaga. Ebintu by'oloota n'obiroota n'oloota ebitu nga bakutuga n'oloota abantu nga owoola n'oloota ng'oloota emisota n'oloota tobitwala nga byakusaaga. Ebyo byonna birangirira busibe. Birangirira obusibe nti somewhere you are bound. Okuloota ngu oli n'omuntu weegatta naye omwana yangambye nti musuma nendoota nga negatta ne ex friend wange obwo busibe. Yakukolako eddugu. Yakukolako obusibe. Alina engeri gyakwata waliwo omwala omuyanga musuma nti nze ono omusajja gwe nnyina simwagala ate njagala ex wange ate yawasadda. Kati bakitegeeza nti omusajja oli yakwata omwoyo yakwata eddagala n'alikolera ku bulamu bwo n'alayira n'alaamiriza oleme kufuna musajja akuwasa. Kati bye bonde gyeyo gyolaba kyekintu ekyolaba ng'olina bondi n'omuntu ng'owulira omutima gwe eri gumwagala munda naye nga temwayawukana. Kati ebirooto by'oloota byongera okukola okwongera okunywereza mu busibe obwo. Kyobulaba nga abantu bali mu Yesu naye tebatambula ng'aliko ekintu kyolaba bino kino nga ali bulungi naye nga alina ekintu kyayagala okutuukako naye nga kyagaana. Naye ng'ebirooto byaloota ate biyindikeetinga obusibe naye n'atafaayo. Tosobola kuloota ng'otambulira mu pupu n'oga ndi byakusaaga busaasi. Tosobola kuloota ng'oloota ogenda mu toilet ofuluma ebintu bitaggwayo. Nofuluma nga tomaliriza tomala oluusi nofuluma nga oli mukyafu. Ekirala kyengamba omulala yangambye nti mpulira omuntu nga mpulira omusajja gwe siraba naye nga mpulira anjiwa mu spams ze nga spams zo nziwulira nga zikola nga ziyingidde. That means awulira ne sensitivity of sex. Naye ekikolwa n'akiwulira ng'omuntu amumaliramu amazzi naye nga tamuwulira tamulaba naye nga kikolwa akiwulidde. Kati gwe ekyo n'olowooza nti ekiri awo kisaga busazi. Era nagenza ogenda omuntu ne mu relationship nga relationship tezinywera. Tosobola kubanga olina ekyo ekikwebakako ekiro oba tokiraba oba okiraba noba ng'osobola okunyweza relationship. Nkulayirira
newe woli maka gabaga ino okufa kubanga woliko obusibe kati Katonda olusa tuleta ku kisawe nga kino ekisawe ekyokumanya ekisawe ekyokwetaasa ekisawe ekyokwetagulula ekisawe ekyokutagulula abaana baffe naye abamu ku mmwe ate temuli available bakugamba naye nga kiri ekyo ekikyakutuddeko olabanga ebyokusanga nga kiri ekyo ekiri ekyalemesa obulamu bwo kiri ekyalemesa obufumbo bwo kiri ekyalemesa okugaggawala kiri nga kikyakutuddeko bwe kikyakutuddeko Bayibuli kyega nti ekibikkako nga tekinnaba kuvaako oyinza okulaba nga nninganga ayogera obwogezi naye omala kutegeera noga nti wadde nga bino byonna byabaawo nemba nga nali mutuufu naye amazima gali nti kino kyabaawo ate oba kiba nga kyabaawo kyali satanic kakati notandika okutunulya omulembe gwoguddakaawo nze bagambye muwala wange yazaalya ku lujja lwaki kubanga nange namuzaala sinnaba kufumbirwa kwasa namuzaala nakwana akawala mu bbaala ninga nekafunyisa olubuto nekazaala omwana wa bulenzi wamanya wa buwala nti muwala wange tuzze mu kyaki tukubangalo tuzina tubuuka naafuna omulenzi namukola olubuto nazaala omwana wa buwala ndoza olaba amagoba lwaki kubanga ekyo kitaddeko mutima kyankosa wadde omwana oluvannyuma yafumbira kubanga twasaba bwe twamala okukitegeera nti muzimu ne tusaba ne gumuvaako naafumbirwa kati yafumbirwa ayise emyaka 10 kati nayo ebyo byolinze ebyo byoyagala bwalalibawo bantu basaba ogenda kukola otya lwaki olinda okukaddiwa ng'ono omukyala yangayo musumba nze mpulira ntya n'okutambula mu luguudo tazaalangako mbeerera agenda mu myaka 5 yerukukadda ku myaka 23 yali mulokole kati nga golowooza nti eyo Katonda ye bwakola bwatyo kati ogenda omunoonyereza nga aliko bondage ogenda omunoonyereza nga ebintu byalooto ogenda omunoonyereza nga ensi ey'omwoyo nkwate tujja kutandikira awo mu linnya lya Yesu Kristo Munazaalesi enkya tugenda mu service ku makya tugenda kukuŋŋaana tugenda kusaba tugenda kubeera ne services 3 then Friday njakudda Saturday nkomewo mu linnya lya Mukama waffe Yesu wiiki yonna tubeerawo mu kusaba era tugenda kubeerawo wiiki eno yakulumba genda buziba kutaganjula kutandika ne Monday mu linnya lya Barbara Christine nkulabye mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo Munazaalesi Jessica simanyi oba olabye ndabye Hadija nkulabye Barbara Christine nkulabye olwo ogenda byo omulala wana baddaani Winnie nekwali Fiona nkulabye ani omulala wano Jessica nga tunge tunziramu era serious nyo abalala tumukomentinga naye nga Mukama abatuwera mukisa Mary Kevin nemulabye abaddeko Mukama Katonda akuwa mukisa messages zino muzisaasanye ziwa abantu bile ebintu bijja kusumulula abantu buli awulira Oluganda muwe messages zino buli awulira Oluganda muweereze messages zino abantu bali eyo basibire mu bitanda byabwe emizimu gyabateekako n'embugo z'abafu naye abetaaga kuyamba mu linnya lya Mukama waffe Yesu enkya tugenda kubeera ne service okuva mu makya tutandika ssaawa emu ey'okumakya 12 service ey'okubiri tugenda kubeera live n'eyokusatu tugenda kubeera live tubaagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe kitaffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tukolimira night terrors night mares tukolimira bad dreams tudeclaringa sweet dreams and good dreams in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Tukolimira muli muzimu na buli maanyi gonna ag'ekizikiza tusazaamu okukola kw'omubi mu linnya lya Yesu mu bulamu obwo olw'amaanyi ga Katonda. Mmwe mwenna abaloota spiritual husband munkubire mumpereze message. Mmwe mwenna abaloota emisota n'ebintu ebitiisa mumpereze message. Njagala kwogerako nammwe genda mu inbox yaffe weereza message 0702 yes ni namba ya WhatsApp njiramu 0702 48 40 enamba kweri ku screen gikozese okubeera mukwano gwaffe. Abantu banyo batandise okugama musumba nange nkwetaaga musumba please ate ekyo mukisa omulungi ni Mukama Katonda akola. Tulina obujulizi bw'abantu Mukama bakoledde bayitirivu obungi ekyo tokyebaliza Katonda bayitirivu bangi abali mu America abali Bungereza abali everywhere bangi nawe twagala Katonda akukyalira akukolere mu linnya lya Yesu Kristo Munazaalesi. Munsonyi okujjanga nyambadde ebyekiraso olwaleero naye oluusi ndowooza
kietagisa maaka akenjawulo musula bulungi abali okusula n'abagenda okukola emirimu emisana kubanga aliwo abali mu America abatulabira mu mawanga agenjawulo Australia bokati bagenda kukola bagenda abali China baganda bafa abali China abawuli Uganda abali South Africa mu mugenda kwebaka tubali mutuli sawa 2 maso bafe tubali sawa 2 maso naye nga mwenda tubaagala mu linnya la Yesu Kristo Nazareth sabali Kuwait sister ali Kuwait abali Abu Dhabi everywhere tubaagala nnyo tugenda kukola ne group yammwe kama bo mukisa bulungi